wale kubanga mugoberera Ugandan lifestyle maulide tuga sunsulira wano ate ebidala nimo bigobereza singo boyagala naye ekikulungo mazogafuna ze salina sif ndine Mutebi Mahadi tuline Edgar Wycliffe sali ku kamera okubanga tempo ze songa zino zifuna nga bwe zinokubera Paulo Kafero yomu pao ba legend mkuimba nyakati abachadukirwa na teto jafuna mshinda mwina Golden Boy of Africa. Yes. Tete yote yali abujoma. Now it was the best wasanti ya jetuma. Na yali special kwa ya mwe. Yes. Omkulu ono, echinamuche, echitufu, chizu kakati. Simanyi luachi ebanga ili ulo nachi wale tichinakula chi. Tichinakula wanga chivayo. Na yoku sinzira, baga mbanti ya musikida tesi ya inu mbanga kula chi. Aseka. Ya musikida. Ero kusinzira ku mukulu gwe yawangala naye nnyo lwebaatu okubeera nga ab'ekikeeki omukulu Hillary Kisanja yagamba nti bwe baateekako okusikira Paulo Kafero si yali alina omusikira okusinziira ku ye ebirango byakola ki byayina era okusinziira ku birala ebigenda maaso n'okubanga tempo zibigambibwa kyekyokuba nti ono yalina okubanga wakiri avaayoko n'ayogera eri abantu abakungana okubanga wakiri bawerekera n'okuziika Paulo Kafero okusinziira ku mukyala bisirikirwa ono namuwandu wa Paulo Kafero naye agamba nti yafuna mu kisoogo kubanga obaolyawo yali badde ajjayo ekinyusi n'ajjayo ebyonna ebyayogerwa n'ebiri mu ekyo ekiraamo kyakola ki kyalekalamiddwa byonna tiyasobola kubanga abyogera paka n'otuusa olunaku olwaleero bikyaliwo ebityo matankana naye kyaggwa dda yasikala kati emyaka giyise omutawana we gwebagala kumuziikula omutawana we tekintu kirumanga kutataganya mufu bannange mutataganye nga omuziika gakuyita w'ekkubo teneri wasabira akiraba tojja muyisa kotulera naye mpe bitaliimu ebyo teneri aba akiraba gyali naye ebintu ebyo bitaliimu mwana tayimu ng'akyali mulamu nemutabako kimukola owokitegeera omusajja musajja adanyonyola sitoli ye yonna agaende mu kuziika abaita baganda omusajja ataita tekuyina omuyajja naye yali afiira mu ddwaliro tekuyina omuyakola ki abaita baganda ate balaga nti bafaayo nnyo kubukozi obibyenfuna so kimulamu amanyi nti otubira sente z'omunsi ng'oli wekka nezifuna planning ofudde soka liyembe akafiro mwali owokitegeera abamu ku abo bayimbi ba legend actually ndiza tujjukira nayo yabadde yade bobwa ebintu nagamba tufulina kufuulibwa bazira balina okuteekebwa mu kitiibwa eky'amaanyi baadde bageza kubanga bajjukira basudde babe bamu ku abo abayimbi ba legends betuwogera ku basudde Kafero ase batana abalese batakyali mulamu ne bali wakiibwa baafa lwaki abantu bano we bati mu mbeera ey'okuba nti bayisibwa mu mbeera bweti ebiraamo naki obusika bwabwe bibaamu obuvuyo bungi batyobba n'essente ate abamu kati batyobba bafuba mu famire enjabu bamanyi talenti teriko muntu mugagga yesiba muntu gwe beyagadde ebubaine ekimutaasiza nti baganda bye bakola mangu owekitege naye si omusajja nabakagrawund y'ekigagga yajja nowhere n'afuka kyali naye kati bagenzi bakola ssente bonna baliwo ero kyekimu ku Kafero amali basudde kyekimu kubakubantu abasinga gye batta nti mukwiba mu Uganda naddala generation ye yasooka edda music babulanga ekitu ekiyayo ky'abantu babayeyayo batategeera bulungi babayitanga badongo kati nga kwerwana ko bwerwanyi naba mu famire nga njavu naafuna ssente ze kandi naye ng'omuntu olagata kiri abakyala babangi biki naabeera nga azaala abaana abamu kati bafuna abaana bebayitambaga basi babe ate bamuziikule ekikumi kyemmanyi nti okukola DNA tetakuziikula muntu ofuna abantu abalamu abaliwo ababiri bokolako DNA nobeera ate ng'ofuna lizati z'oboyagala sinza kukuna omwami agamba waliyo singa wa Kafero omulamu ne muganda wa Joseph balina okugyako DNA bwe ziba zimankinga nga bagenda ku baana baagala okukebera zanne okwekisiyuminga omubiri gw'omuntu gwebaziika edda tekimikinga sense at all owokitegeera nekyo kiddayo eri abantu ebintu mu famiri zibibaamu nga waliwo omwana tebamwesiga bungi tebamuganda waabwe si muganda waabwe bose bayinda amuzaala ng'afudde batandika okumubonyabonya kibeera beta nze ntegere odi kikaluba wa musajja ng'omwana tomwesiga oti wakiyinda mama waafe omwana omufuukira ekizibu owokitegeera mugambe so ekyo yayinda naye omwana we omukyala kikola ki tugende ku musaayi naye abantu olwesi kikaluubirira abantu just n'ekyokuba nti olina omukyala otwale omwana we ku DNA
Sometimes I think, tandesi kibanga tumazepe. Kwanga tewe chizu ukanga, mutufa ande uo, chibamu kuswala. Yela chibamu chitazo kumwa. Chibamu na yegi ya chitegeza, ama na ishe ya kiakuli lako. Ne, buli, sinuwa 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 zempuli de. Bono bapede vitama, mbwa mwala kufanu, ndaka kukubayo. Tawa no jini ya sedi yunga afude. People came from 40 port of Asajja, Avavi, Rwanda, Rudawa. Kine wabuza wa hivali ndaji. Watch it again. Sima nyi mdiyo ulimi making a sense at all. Mtu wabafu dita gana umula mirebe. Kwa hiji tukina tutumema wa wafana. Na hiyo kuta kusimba plani ingira. Lusi ni mali jibakula ya mafuki bdechi zibu. Kwa msaji ya gama baganda yivaiti wa mwagala. Nye sometimes madi, umfuta nenyeze wa chitu gambe nyi. Nena watuwa nuluachi mafanga tiwa tesetese family za. Wanga, ebintu nga bino, omuntu wafanga mutufu familia ibadde nteke teke. Na gamba wanda nina abili. Wanga, chokuza na wanda waji simu sangu. Nchokuza na wachala waji simu chini. Simu sangu, uchaga ni. Na hivu wangu, uteze tesiti, abanda wange bali abili. Bebano. Abachala, bebano. Nti, waki bioleke kuleka wu ndoli. Mchaka filosichi abana, familia njini ya liyamuwa mui mfuki bechizimu. Siku teka teka, inechi la mochi, na wanda ya gamba wabe. Mwenye ndo kuona ino uzi wubuli ulala. Msaji wafanga na bisa wana anti wano bangi. Ngataba kubi waka. Uwe chitegia. Nyo chika luba muko. Nyo mbazo denti mjini iba province longu. Uwe ino kubalika. Yili yaba zala yafa tena na mungu wakubi. Kwa ujia mbuza tuba kumanti wana siba waka. Uwe chitegia. Nyo chini mbubu zibu. Umtasho kula bidila batu. Anti niwa. Nemudami. Mchina mwurambi senti wana wana wange. Beba no. Abange bimanyi. Madani ya geno kuwa kanya. Mabibana wu. Na wana wana wakanya bange na kugamba mgene ku DNA. DNA approve nge. Right into yes manu siba be. Andi katulio baya balika mchia mwujamba chi. Wagabe bimanyi ya suwe ya jikola. Mwubo feel waji. So wano mtu imbo inokulika. Wende so mwacha baya balika. Wano mwindu wa mwungi ngafude senior journalisti. Yelvili mauli Davis waza. Anyway, simanyi. Ndiyo bigenda kukwa na yeo. Mbubali mo situation ni kwecho. Uno kubela brave enough. Uno uza na yeo. Nguwa yu watu. Kwa kubati yibisee bisinga. Abami umami wabaya afude. Kwa kachala wafa yibisee bisinga tu wabambu. Tabu. Mchala yu wafa. Uchimiti sigala nga chifu zeti. Wafa yu wafa yu. Uwe chibati. Kwa kachala mwe wali tagari. Yesu kwa yebi kondi nechi. Nenja ukana. Yazari, nunazari, nazari. Na hata yugira katimitu. Na ye. Kwa msaja wabamu koi. Abasaja yibafa mbuna mwenseno. Yibisele visingo vizuwe ujida we. Wo. Nti. Bebali ta, tagari. Nti omuchara ati katika divisi kwa wali. Na ye abasi gala mbuzi. Nti omuchara nga ye. Wabale kedua mfamile. Juki na mwamufa venganda. Wajanga baga la bingi. Ni baba iti. Usabe ya safe medio ina venganda zonona. Neo ufate tutoto wa self made before. Nga basa embe. Baba akumaking. Ate ya gina kwa kana mikozi baganda. Mwachite. Katika filo nafilo yaka filo self made. Tia kulia watata uwe kwa nasenga au. Katibisi dikawa ya limbu zivu. Mwachitege ya neka currently. Mbona wataka kula na ye. Musa koza zaka filo mgalifu life ye before na fana sita. So kasabila angu ufunde tuwa na kuyinza. Mwachitege ya. Okay. Kati embele. Misa walichi wako waliye mwezi wakuteka mwude wako zikilako. Isinya chenta na joge indamu. Yovuli mwenye nyo. Atenga pimina na uo. Mwishitekeina. So, wabato ina mwenyeza kumitube mwenda. Anyway, jesonga za Principal Job Kafeiro. Walu yita junior Kafeiro mwumanyi. Wali yao. Na henga. Ya hata mwenye mwezi kende ya aga. Na hii wakadonka mna hii mna ibichaga nyo kubanga bi tamblanga wabiyagana. Na hii, wato Prince Job Paul Kafeiro. Bibimu kwe, bibimu kwa raka mkasera kano. Ya musikila siye ye. Atisimaa kumuzikula na hivita nebili ngebi wanda siba beba be ah hivituwe bicho ngeze kwa kweteza mahali weteleze kubide uchari na wito tusumbu wango kutandisi wano gina alika nosika ke kanuka ke isimaa alika nga kaza alamu chukubyo nande cheche kubida bachara msajia wabumu koye tumusiba muhani tambla genda